Zebaswa Emmanuel muri mutya mwina abali ku Ugandan lifestyle bukola muri mugamanyi tubalamusiza ako ne batumira ko mwe bale kubera mwe bale kutugo belera we love you so much of course kakati aichiriwo katalikia ku Zani Brown for schools omshalo oyo aza nga masomero yagageza kuba nga approaching okudam government of nyokwanga yalangi denti tujja ko tutagayo aba senior 4P7 ne senior 6 bale bageti badamba finalist tubasubiye okujja 15 mwezi okujja bwana bati bali chikusenga bina bisigaddenga his excellency Kaguta yoro Museveni the president of Uganda obanga babu okusakubiye yogedde if nothing changes tujja ko tusigala ku mulamwa gwe gumogo kuza abana kusomero Zani Brown ngaita mushitongole che ekimanyikidwa nga Zani Brown for schools Zani Brown for schools was ZBS4 Zani Brown for schools kishitongole mwaita okubanga ayamba ko kubana batayina mwasirizi alabisa tunakulalira baddeko ne bitu byatanso okudonetingira amasomero ago agenja ulo n'abaana abayizi abenja ulo okusobola okubaako kye batuukako mu bye bakwasaganya mpola nga bwebitegeera oba kitegeera so bwe gutyo bwe guli bwati basobodde okubanga kikola kino nno kyakoze it's not the first time azze nga akikola okumala ekiseera bwaba tali mu byakuyimba obuddeo obusinga bumala ayiggira baana baggwanga nga basakira ebirwa bitontono byagenda agaba mpolampola ombeera ebitabo mapeni scholastic materials briefly ebikozesebwa mu kusoma oba okitegeera ye mwana omuwala oyo amanyikiddwa nga Zani Brown bwatyo basobodde okubanga vaayo alabika nti ayambako ku bazadde abamu n'abaana abamu mu mbeera gye balimu eyakaseera kano nga tewali ssente za kusoma oba okitegeera nga bazadde beeraliikirivu nga amasomero gonaga beeraliikirivu baba akwatiddeko oba 15 oba buli 7 baba asobodde okuwaako baba bamala of course ensi ebeetandikirawo ade sobola okubanga egattako kyesobodde okubanga egattako as you know ebintu bigenda bitambula bwe bityo oba okitegeera so awe tuli nze waswa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Ugandan lifestyle.